Olwaleero lwe lunaku abayizi lwe bazzeemu okusoma weewaawo. Bangi batuukidde mu bibiina mwe batuula nga basoma, wabula kino si we kibadde ku Kasubi Family Primary School erisangibwa e Kasubi okumpi ne Kampala. Abamu ku bayizi bano basomedde miti era nga kino kyava ku bimu ku bibiina byabwe ebyamenyebwa mu luwummula. Abagamba okuba bannannyini ku ttaka lino KCCA kyewakanya. Abaana abasinga okukosebwa be b'ekibiina ekisookerwako n'ekyokubiri era nga leero basomedde miti. Wadde KCCA yasuubiza okuleeta weema omunaasomera abayizi bano, we tutuukidde enkya ya leero nga tezinnatuuka. Tulina tentu myezi gya kubanga ekirungi nti essomero lino liri one stream class eri emu emu mu buli kibiina, n'olwekyo tunaafuna tentu zaffe nnya. Tugenda zipichinga wano ne wali, tusettingemu entebe bulungi, twategeka easels abaana bye bagenda okusomesebwa, bu small blackboards abaana bye bagenda okusomesebwa, n'abasomesa bonna we bali. Kati ebyo nga bigenda maaso, tulina enteekateeka okurenovatinga okukola repairs ku bibiina bisatu. Abakulira essomero lino bakedde okugumya abayizi ng'okusoma bwe kujja okugenda mu maaso wadde nga waliwo okutaataagana kuno. Omubaka wa paalamenti atwala ekitundu kino Moses Kasibande akedde ku ssomero lino okulaba embeera nga bw'eri. Poliisi terina muntu yenna gwe yakutte ku bantu abaleeta gureeda tractor etambula nga nawolovu ne bamenya okumala essaawa nnamba buli nsonda ne bagenda ne bagimenya ne bavaawo nga n'abamu abazadde ababeera okumpi beekubidde enduulu eri poliisi n'etasobola kujja mu kiseera. Kakati weeks bbiri terina muntu gwegamba yamukutte nti agiyamba okunoonyereza ku nsonga eno etadde obulamu bw'abaana n'abazadde b'essomero lino mu katyabaga ak'amaanyi. Abasirikale ba KCCA nga kw'otadde na poliisi nabo bakedde wano okuziyiza ebibadde biyinza okuddirira kaseera kano balikwataganiramu ne poliisi okubaako bye babuuliriza. N'olwekyo ebyo ebyokunoonyereza abaamenya essomero lyaffe abantu abatalina mutima mulungi eri baana tubirekedde aba poliisi, era ne ku Saturday bwe twaliwo DPC wa Old Kampala yaliwo ne DISO okuva mu RCC. Bo abasirikale ba poliisi ne KCCA bakugira nga basigala ku ssomero lino okutuusa ng'embeera erongose. Swell Mugabi, NTV, akawungezi.